sinalaba wo kafujjo lya abaddewo nabadde ensuubira nti poliisi etaddewo investigation ku musajja eyazze ne pisteri President Robert Kyagulanyi Fountain of Honor. Kyetwabadde tusuubira naye sibo bali silent ku musajja oli eyazze ne pisto. Kwaffe tulina information nti waliwo abaagala okutemula Kyagulanyi. We got the information bali baagala kumutemulira Kabale ng'agenze. Najje eno ne Eastern Uganda ne baagala okumutemula. Kakati bali na trend era twabagambye. Nti baba baagala kumanya why the Red Sea is called the Red Sea naye nga amazzi agagirimu meeru. Let them kiru Kyagulanyi. Bajja kumanya ekisisa Red Sea, Red Sea. Okujjako nga baagala kuiginaitinga genocide. Egendo okutwala emyaka n'emyaka. Kakati mu kifo ky'okwansalinga, who wants to assassinate Kyagulanyi sentamu? Babaza mu bibozi bozi, musimanya yogedde binsaite. Ani gwe baavumye? Olibu ayogera nti no, Omuganda abaavumye. We are Baganda, please. Tebatukakanya bwe tutyo. We are Baganda. We proudly announce that we are Baganda. Why should someone feel bad nga njogedde nti ndi Muganda nga ndi kupate yange? Neraffe tusanyuka ngoli ogedde mucholi, muteso, muchiga, murugwala, kubanga tumanyi nti Uganda ekolebwa amawanga agenjalo. Nolwekyo bwe mpulidde nfe tuyita bibozi bozi bya kiro kitwala omunaku, Kyagulanyi yavumya abantu. Abo bati debafu nya katengo. Tumbulira fetumanyi fasi sani wafe ye Kampala. Simanyi wabugwe mumanyifo wafe ye Kampala. Simanyi tichagulanya zoro vuma mutabaniwe. Sifasi sani we Kampala. Kati mwe buba neba fasi sani ba mwe bavumye that's none of my business. Nze nkugambye gwe ntambulira ko gwe manyi ya wangu okulonda okuwedde ne batamulangira Kyagulanyi. Bobo yogera ku fasi sani manyi Kampala. Omulala simumanya I don't know those fasi sani you are talking about.